Bobi Wine Robert Kyagulanyi bukyanga president amala kurayira nga 12 ogwokutaano president Yoweri Kaguta Museveni n'arayira Kololo ku kisanja kye ky'omusanvu. Robert Kyagulanyi yasirika naye kulula Kololo nyine President Museveni yakamala kurayira ku kitebe kya PLU ekyali kisapotinze mu kusooka former speaker Triple A Among Secretary General wacho Kabanda naga atajja ng'ekibiina ng'ekisinde kya PLU tikijja kuwagira Anita Among nebiriwo kati nga bwe bagiyita ngu former speaker Anita Among saga. Robert Kyagulanyi tavangayo n'akola statement yonna. Olowooza lwaki? Bw'otuula n'olowooza ng'abalala bwe boogera. Robert Kyagulanyi kituufu akolegana ne President Yoweri Kaguta Museveni kumuyambako kwanika abali b'enguzi kubanga saawa zino ne bakomishona omuli n'empuuga ekiwandiiko edda kyabatuuse dda kweyanjula ku CID n'okwenyonyolako n'okukola lipooti oba ssente za service award bazifuna mu butuufu oba bwali bulabbayi. Kati ekibuuzo kijirawa. Robert Kyagulanyi tawaanangako Speaker Among ebimutuuseeko olubiraba. Robert Kyagulanyi nga bwe yali asikangana ne former leader of opposition ate commissioner mu parliament, saawa zino ate government ekola ki? Nabo bali kumiwabo. Ye Robert Kyagulanyi okuja mpuuga ku bwa commissioner mu lwasooka bamalawa nga mukyamu. Kati bweba ba commissioner baba bakuteko Robert Kyagulanyi yali mutuufu oba saawa zino Robert Kyagulanyi oba Bobi Wine ali mu kukozesa President Yoweri Kaguta Museveni ne General Muhoozi indirect naye awo kwabo babiri oba basatu government ne Robert Kyagulanyi anaakozesa mune kubanga nga eyali mu opposition Speaker Anita Among saawa zino ali kunoonyerezebwako ebyobugaga bye byonna babitinkudde motoka ze za matiribona ne Rolls Royce nayo bagitutte. Ojeeko Rolls Royce tiwali byayina ng'ebibye ng'omuntu. Vye victim wani kubanga ensonga eri wano Madamu Among esente ezisuka mu trillion nezi trillions ani yaraziku singa vaayo
n'agamba Robert Kyagulanyi awe ekibuuzo kirira warokolegana ne Robert Kyagulanyi indirect ani gwe banoonya mu sipiika kubanga kino kisuka ku sente za parliament. That is a petty thing. Yes, kubanga who is who? Tunulira NTV yali yagobebwa ku parliament. Kati who is engineering NTV again? Because okuva kugulira lisooka kutuuka kulisembayo NTV Spakati Nation Group kubanga omwogezi wa parliament kuliso body oba akulira banamawulire ku parliament kuliso body yali munamawulire wane wa Daily Monitor Group oba Nation Media Group oba yekyali Nation, I don't know. Now ani mutuufu? Yes, but bani bayina kurakingibwa nga Anita Among kubanga background ya Anita Among yechi yatandikirawa bichi bye yafuna tanayingira kubwa speaker oba tanayingira NRM yarayina ki enyumba y'ekigo etakubibwa bomu ey'amadirisa ga bulletproof structure eyo yatandika kuzimbibwa ddi kigendererwa ki ye State House ye Uganda ey'Entebbe oba Nakasero oba State Lodges ziri concrete ez'ebisenge zifaanagana ne ya Anita Among but azimi ereman omuntu wa bulijjo nsobola kukikakasa ntya kubanga ne yali amwagala luli katamuyina kati but which is which? Kubanga njagala nkubuulire buli kintu kyonna bwe kitwala ebbanga kuggwa kubanga bukyanga president alayiranga 15 leero nga 21 wayiseeko ennaku 7 naye akutte emitwe gy'amawulire gyonna in international ne n'amawulire galiro local and international news ye former speaker Anita Among ne buli kintu bwe kitwale bange dene obe ni kitakutuka ebibuuzo bijja bingi which is which kubanga emyaka ena gye yamala ali speaker kubanga takoze emyaka 5 myaka ena bala omwaka ali deputy speaker obale n'emyaka ena gundi Jacob Oulanyah akoze eki afudde ona myaka ena gimaze nga speaker enyumba ye Nakasero yagifuna tanabeera speaker obali speaker enyumba ye Bukeddeya oba by'obugagabe netiwasi ye kati owosangira ngo omuntu kuyingira mu kifo ekyo yandibadde asooka maayigigi ne bamwaseesinga n'ayanjula eby'obugaga bwe atanafuuka speaker atanafuuka deputy speaker atanafuuka MP atanalayira na ebibuuzo bingi ansa zigenda kubeera ntono.